Omulabi omulungi wa Soul TV twagala okulamusa Kamakyagaleero wasizotya no sebo wasizotya no nyabo twebaza Katonda obudde bukedde tuli bulungi erudde eno tusuubira namwe bwe muli embeera bw'ebeeri mu engozi lyaleero lina kudduka kudda erinanyine buyinza kubanga ffe ne bwe tunaakusaasira tewali kijja kubeerawo wano tugamba nti asaasira omusibe yamukaabya ate nga tagenda kumujja mu kkomera n'olwekyo genda oddeyo eri Katonda nanyine buyinza omugambe nti embeera eganye yes amanya mwana w'omwami program omunye ku makya sirinze kanefedde yakeddedda atutegeeze ab'okunyanja bwe basuze okunyanja basuze bulungi mpozi engeri akakubakuba gye katandise okubanga katonyerera ate ng'eruyi eyo ennyanja ebadde nkyafu nkuba yennyini kitegeeza nti kyeraliikiriza ate temwagala kulima okulima kwandibadde awo naye amazzi gayonooneka gavaamu ekyo ekivundu abalimi Katonda aleese agooza mapya nguja bagira ku mwalo enkuba bwe beetonya bweti ani meeya weewammwe bali mwezo yajja kukikolako ne kabaziguluka awo yeye mupi okay wow. Mikwano mbabuzaako nti mwasuze mutya ne mbakulisaayo mwe abakoze ekiro ate mwe abateekateeka ogenda kati omukono gwa Mukama Katonda gukugoberere abo abafunye oba batuse ku buwanguzi obw'enjawulo nga yebazibwe abakoledde kakati naawe alina ky'olindirira gumamanya nti Mukama Katonda bw'atyo naye agenda mu maaso n'okuba ng'akola atya ng'akuteeseza abaana be busiya mbaheesaho muliyo mutye namukombe nisa abaheesaho tulebu sitema nti mukyedinyaho kyosi kimukola mwe bano obonanga Salt TV okutula ekyuli paka ekyuli atenda owulirisa Salt FM mwe bali muno nimwe abatufuula sihuba okay tweyanzige okay olupapula lw'ensose okwata mu ngalo baluyita New Vision lwogedde lutya lugambye nti ebbibiro ly'amasannyalaze ppya ery'eisimba lyatandise okutokota ekitegeeza nti tusobola odiganyulwa terina bakutandika kukola lyatandise okutokota baligezesa bagambye batya wano bagambye nti isimba lyatandise okugezesebwa nga betegekera okulitongoza nga kigambibwa nti bakola waawo ennyanja enkolerere okusinziira ku Simon Kasyate nga oyo corporate affairs manager wa Uganda Electricity Generation Company Limited nga bagamba nti government etegeka okussa mu nkola gundi power dam ene egenda okufulumya amasanyalaze ga kilowatt 183 tulina essuubi nti amasanyalaze gajja kubanga gatandika otumala katusabe Katonda nti bagana gakendeeza nako bazze baga nti bagenda gasala gundi ebisale bei anti waliwo abaganda benjogera gye baleeta wano abantu bagigoberera nnyo kulira n'ennyanja si kuliira ya tujja kuliira ku okay kirungi ekyo okay ebibuuzo ebyavudde mu bigezo ebya PLE ayi mwamero muleka naawe amangu ago bituuse bagenda kubijja kwa kawuwo ku Lwokuna ebyavudde mu bigezo bya primary bagenda bijja kakawuwo ku Lwokuna ku makya mu kibuga Kampala ekikulu eky'eggwanga era nga minisita w'ebyenjigiriza omukyala Janet Kataha Museveni muka president ate nga minisita w'ebyenjigiriza yagenda okubanga asoosotererwa ebibuuzo bino kigambibwa nti abayizi abawerera ddala 6,700 mu 1,000 mu 1,000 6,700 6,700 mu 1,923 be bakoze ebibuuzo bino era nga bulijjo abaana ab'obuwala bakoze bulungi okukira ate muwabijjeewo ebyo mumube ebibuuzo kiri automatic nedda ennaku zino faaba bakulembera nedda nyabo okay ate mu mawulire amalala bagamba batya nti luno prime minister wa Uganda Lugunda asendasenda abasigansimbi okuva mu United Arab Emirates bajje wano yabadde asinkanani uno bamukubye ekifaananyi ng'ali ne Mohammed bin Zayed bin Sultan Al Nahyan mu Abu Dhabi ngali nani Sheikh Mohammed bin Zayed bin Sultan Al Nahyan wasomerayo ko nedda manyi kwogera manya gaabwe ate lye bawandiise wano nalyo linemu okusoma okay
babano basentebe basiri bakiguddemu bagenda kufuna motorbike bwe bugaali motorbike boda bulimu okwo nankani oba tukutuku boda bakufuna obupikipiki boda nankani poza oba LC3 ba LC1 bafuna bugaali LC3 nofuna pikipiki ne babuuse LC1 kandi badde kagaali nadda ku tukutuku nadda ku boda tufuna motoka naye no sebo be bawe pikipiki bagala motoka okuwulira ogw'abatakigundu gwagudde butaka gundi vision yabikuwadde Siraji bakaleke bamutaddeko ekibaluwa kye bakuntumye ekyokutaano bagamba nti kooti ewozesa egy'obukenuzi egambye nti eyongeddeyo ekibaluwa kye bakuntumye eri assistant commissioner of police Siraji bakaleke olunaku lw'eggulo omusango bwe gwalabiseeko akolanga state attorney Jonathan Okero yategezeza kooti nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso n'agamba nti kooti eyongereyo mu maaso ekibaluwa wano ekyabakuntumye ekyaweebwa Siraje Bakereke bannange okanti okubeera haunted nakyo kizibu naye ataliwo wano tunamugjawa bajja munoonya bagamba omusango teguvunda ate edda batugamba nga bakadde baffe ng'ogezaako okudduka onooguma Zambiro nodaliritiriti okunoonyereza ku by'okutemula Abiriga kwaguddemu omukoosi ate kiki bagamba nti tewaliwo kyafuniseeko kukwatikako oluvannyuma lw'okunoonyereza okwokutta yali mbaka wa Arua municipality Ibrahim Abiriga nga bagamba nti obweraliikirivu obuliwo bagamba nti omusango guyinza okuba nga gulemye ate nga gulemye gutya ate kasita bagamba nti with the fears that the case has collapsed obujulizi obusooka omuntu yafa obujulizi yafa naye tewaliwo alabikako nti wano waliwo akagamba nti bamutta anaviiramu awo ng'ebyakashogi byawano bizibuzibwa kubanga abanoonyereza tetubalina bulungi actually tuteekwa okutendeka bano abajja muno okunoonyereza baani ono bakozesa kyonna ebyo zompulubujuza abantu byonna mbadde tewali baali bazeewo nkaze buli kiseera mbeera kisaawe sirabanga ate babeerawo nti tutuno ayina kwambala ki t-shirt olyeko mu information tasobola UPDF yina egenda kufulumya aba local defense units abasookera ddala omwezi ogujja balaze wano omusajja w'amagye ng'abataddeko kino ekyuma ekikebera enkuba y'omutima bakiyita ne stesebwati enkuba y'omutima bwoba olimba oba nti bakebera balabe gukuba bulungi oba gulimu akanyamberege bakukole ki okugalawo kwa gavumenti ey'omu Amerika ekitebe kyawano kikukosezza kitya ekitebe ky'omubaka wa Amerika tumanyi nabo basasula buli luvannyuma lwa 15 kati tebazirina ze basasula bannayuganda n'abazungu tukoze tutya muvedumdeyewa mu mulimi emboga tuzirima naye ziri mu omusika wa Sheikh Mukasa yafudde nga bakamuteeka ku musaawa busaawa mugenzi teyasiimye empulira kino kinene wabaddewo akasatiro ku lunaku olwa Sande oluvannyuma lw'omutabani wa Sheikh Muhammad Mukasa era nga yabadde amaze okusumukiribwa ng'omusika bwe yafudde saawa busaawa n'akkirira okugoberera taata we naye eyagenda ennaku ezo Sheikh Mukasa yaliko interim mufti ow'ekiwayi ky'ekibuli kyewuunyisa nti ono yafudde nga Sheikh Mukasa yafanga 7 Juni omwaka oguwedde era nga mu musika we Haji Nuruddin Mpanga Kalule bamuteekako mu mikolo egy'okumusabira egyabaddeko n'omulangira Nakibinge naye wabula Mpanga abadde aweze 56 yalangiriddwa nga bafudde ku ssaawa 3:30 ku lunaku lwa Sande ez'ekiro ekyaviiriddeko abantu okuvaayo nga bawuniikiridde wakati mu ono si yasoose okufa nga bwono tutegeezaawo mubukedde Kadaga wuna avuddeyo n'agamba okuntiisatiisa tekujja kusobola kunkanga era tekujja kunjigula ttama n'omulundi n'ogumu ebyo yabitegezeza bannaddiini
amawulire agali mu New Vision kizibu nnyo okugamalawo. Olina kukwata bukwasi kiki, olina kukwata bukwasi Nsimbi gwe n'ogekwatiramu n'ogasoma n'ogamalayo. Tubulire bifa mu mpapula endala. Daily Monitor gwe mbansooka naye. Monitor bagambye ennaku z'omwezi 15 omwezi gwa January omwaka 2019 abakyawandiika 2018 mukyuseemu 8 ogwo museeko 9. Kakati Monitor omutwe omukulu gugamba nti President Museveni alagidde UCC ebeeko nekyeyogera oba ennyonnyole layisensi ya kampuni eno eya MTN eva etya ku buwumbi 375 nedda ku buwumbi 217 yava etya ku buwumbi 375 nekkirira ku buwumbi 217. Ekyo kyayagala bannyonnyole kyajja kitya biri mu lupapula Daily Monitor afulumye encha ya leero ate ku muko gusookera ddala nga sinnaguvaako babano wanene abasirikale beezobye n'abavubuka ab'ekibiina ekya NRM olunaku lw'eggulo era nga bagenze mu maaso ne bakugamba nti abamu ku batuuze mu bitundu by'e Naggulu abapangisa baayo bawadde gavumenti enaku 14 ebenga ekola etya katubinoonye muno munda. Ku muko gw'okubiri tujja kutandika ne DPP bw'atyo akozeemu enkyukakyuka mu basajja beera nga 57 bwe batyo be bakyusiddwa. Ate ku muko ogwokusatu uno waneeno omusajja wa myaka 8 egy'obukulu bw'atyo atutte mukyala we mu kooti amututte ku poliisi balemereddwa okuzaala omyaka 8 yakyalina essuubi. Omwana amukula bukuuzi mbw aganye okufuna olubuto. Omukyala wa myaka emeka? Omwami wa myaka 8 omukyala wa myaka 23. Era nga bino byabadde mu district ya Iganga. Oyo yakikola agenderedde omuwala. Talina gazaalira mugenzi. Nga yagwa mangu essuubi buli tagamba nti kanzaalire jjajja. Talina gazaalirwani mugenzi. Naye ate ssente taziraba ng'ezaki ez'omugenzi. Ez'omugenzi alya mabugo. Alya mabugo. Ku muko gwokusatu kakati ku muko gwokusatu permanent secretary wuno waneeno avuddeyo n'agamba atya nti abo bonna abalina omuze gw'okomyawo ensimbi mu gavumenti ne bagamba bwa ate twasobodde zikozesa ate nga bazijjayo nga bayina pulaani oba enteekateeka mu bagenda okuzissa keekadde batandika okukangavvulwa omuze guno guggwewo abantu balina okuweebwa ewe babeetaaga okuyita mu nsimbi eziba zitwaliddwa. Naye waliwo ekizibwa nti liriisi ziyinza okujja leeti manya nti financial year ya gavumenti etandika July. Yes. Kati bayinza zireeta mu April omwaka oguddako. Kati ozikozesa otya zonna speed nga ate kuliko condition nti bwe zifikawo zizaayo. Ate waliwo endala za local government zibeerako enada gundi akakwakulizo nti ozikozesa oteekwa kuteekako percentage bwoti eyiyo oyinza okulema ogisolooza definitely ozaayo nzizeeyo bw'oba tozisolozezza ate eyiyo ate naddala ezo eziva mu local government ezo kati ozizaayo okulizirizinga leeti kireeta obuzibu nakyo be balina okwetereza. Ku muko gwokusatu babano waneeno omwana wa myaka 8 yejje mu bulamu bw'ensi kiki kino biri mu kibuga Kampala. Committed suicide aba yesse siwe waawo emyaka 8 omwana ow'obuwala wuuyaawo yabadde azanyazanyamu ne bannembwe ewaka era okusinziira ku baabaddewo Rebecca Abe wuno waneeno agenda mu maaso n'okuba nga tottola agamba nti bineeno byabadde mu Romeville mu kyalo ekimanyiddwa nga Rome Pagaya Parish era nga bino biri eri mu Omoro District mu lunaku olw'omukaaga. Abe nga mwana mu kibiina ekyokubiri yali azanyazanyamu ne bannaawo ne yeetoolola emabega w'enju mbu bagenda okulaba firimu ze zoonoonya abaana kiki question mark gijjeeko zennyini ezo badde ku katuuni byonna byebimu ne bukatuuni bwetuga balabe ki
mubasomesa engeri gye batusomesanga edda kudda ku byoto n'omugamba nti otyanga katondawo otyanga bakaddewo osinzanga katondawo n'ebintu ebiringa bwe bito. Amina. President Museveni wuno wanene ku mukolo gw'okuna asaba kunnyonnyolwa ku layisensi ya kampuni y'essimu emanyiddwa nga MTN eyo byayagala okunnyonnyolwako. Layisensi eyo ani yabakenderezaako ku ssente. Kaakati gavumenti yino wano bagamba nti ebigezo by'ekibiina ky'omusanvu results bagenda kubanga bwe batyo baziwa abantu ku lunaku olwokuna ezijja kuba zifulumye ku lunaku olwokuna wiiki eno. Bano bavuddeyo ne bagamba nti gavumenti etusiriikiridde bukyanga tutandika okwekalakaasa tebalina kye baayogeddeko wadde be bano abakola mu university eza gavumenti abakozi bavuddeyo ne bagamba nti etusiriikiridde naye kale kakati babana wanene abavubuka ba NRM 50 be bakwatiddwa olunaku lw'eggulo poliisi yino waneeno nga bagenda maaso n'okubanga beegoba. Ate Kadaga wuno waneeno avuddeyo n'abaako n'ensonga z'alambulula agambye nti newankubadde nga UPDF gy'eggwanga era liba n'emmundu tekitegeeza nti terina kugambibwako. Embu bwe yayogerako ku nsonga y'envuba embi n'okutulugunya abavubi. Embu alina akasimu awo ke yafuna nga kalinga akamugamba nti tobiddamu naye yagamba nti waali okuweereza Munnayuganda. Mawulire bibino wanene ebyapa bibino waneno ebyasazibwamu ate ng'ebimu mbu bya mpewo okunoonyereza bwe kulaze mu lupapula luneeno olwa Daily Monitor. Ku mukolo gw'omwenda waliwo eddwaliro eryazimbiddwa abatuuze oba abantu ba bulijjo wetwogerera kaakano zimaze okubanga litongozebwa era ligenda kutandika okujjanjaba abantu. Health Center tweno eri wali eri mu kyalo ky'Erutula mu district y'e Luweero bagenda kubanga balikozesa kaakati ababaka bavuddeyo bwe batyo ne bakubagana empawa ku nsonga y'okuba nti waliwo ettaka lye bagenda maaso n'okubanga balekako lino liyambeko okubanga nate ebibira oba emiti giddamu okukula. Madivani wuno waneeno yakute sengenge n'agyetoolooza lyayita ettaka lye wetwogerera bisatu bandisengulwa ku ttaka olwo baddewa. Ebya Madivani ojja bisanga mu lupapula luneeno olwa Daily Monitor. Amawulire mangi nnyo mangi ddala naye ng'amalala naawe osobola okufuna olupapula luno n'olwetuusaako. Wabula waliwo eggulire lyenjagala okukuwanga sinnaba kubanga nkola ntya nga mpunzika era lya byanfuna. Bagambye nti ate wetwogerera kaakano emmwanyi zeeyongedde okubanga zirimwa mu bungi ddala. Kaakati bagambye nti kino kikosezza n'ebbeeyi yaazo kaakati zigudde akatale mu bufunze. Oyinza okugamba nti emiwendo gyakendezeddwako egy'emmwanyi. Lupapula lwa Daily Monitor. Okay, kagano nago tugayitemu luwunguko ono bwino lwe lufulumye kampite mu bwangu ojja genda olwegulire lugula ennusu 15 zokka ya lufuluma olwokubiri n'olwa ne lufuluma emirundi ebiri buli wiiki. Bukenya yali vice president bamwogeddeko wano mu bino engeri enjuba gye yafa amukolimidde lwakusoberera muwala we ekiro n'amuzala mu babiri awo kutekuba kusoberera. Waliwo enteeseganyaawo awo waliwo omuntu gwe basoberedde bamuzala muogu naye n'ogwokubiri anti ogwokubiri ayinza okulowooza aze kwetonda olukwa okugyawo okulonda balemese Bobi Wine bwaliwo yabogedde Besigye lyanyuma bayise Bobi Wine mu lukiiko olw'ekyama lwa nnaku 3 biri muno byonna muki mu bwono bwino. Kayihura asatira yiseereese obujulizi obupya bamutaddeko abajaasi 165 abamuketta oyo bwino ate abakyali bakesi. Aha yanfungula engoye nyazaala alumiriza omukwo kumutya nedda bad black bintu bizibu byonna ebiri wano abantu nga bakambuwadde abantu bakambuwadde. Okay. Professor Bukenya njuba yafa mukolimidde lwakusoberera muwala we ebyo nabitidde sinza kuwa Bobi Wine kalulwa ne agambye Pastor Bugembe. Museveni namugoba kubanga takyalina bizimba ani agamba omubaka mbwate kamwa. Okay.
twebereremu n'engeri gye tuyinza okumukozesa okutuuka ku kirimu ani abyogera kyanjo engeri y'ekibbataka gye kitadde abeesikasangati ku bunkenke byonna bwe bisanga mu kasangati wane wabesije gayazi asiwakaba wabesije ate ne Bobi Wine aveeyo ne Bobi Wine wa mazili wuno makeup abakazi gwe bekuba asobola okubalwaza endwadde eziwerako unagamwanga agaguddeko olutalo baleme kututiisa ekiti yawo kisinzira ku quality ya makeup kakati no guyinza n'okuba guzitowa kilo 3 bannange lwaka lipstick ono lipstick olowooza ekagwa saako ateekako buli kyonna ekisobola okugenda olugira nanti aggwerera omusana kasita gumukuba nga kale tuwe biki ebiri mu bukedde bukedde afulumye ekya ya leero makeup tumuveeko twamuvuddeko dda nnyama omusika wa mufti afudde bamusumika Sheikh Mukasa wuno waneno bamukulaze ate ng'eyafudde yempanga biri ku muko ogusookera ddala olutalo lw'abataxi ab'ebwayise biri ku muko ogwokusatu akati katulabe bagenze mu maaso ne bakugamba nti omulabirizi Mutebi atwaliddwa Bungereza bannaye yazzeemu n'alwala banoonya kawumbi ka ssente yazzeemu okulwala kitegeeza nti yeetaaga bujjanjabi omulabirizi Hannington Mutebi myaka 59 atwaliddwa e Bungereza okumujjanjaba mu ngeri y'ekikugu oluvannyuma lw'okumuzuula ng'alina kansa w'omu musaayi n'olwekyo obuwumbi basonda ssente era nga beetaaga eziwererako ddala akawumbi k'ensimbi muza Uganda wano kibinnyo kibiddala abatakisi bwayise babano waneeno bakubaganye era nga abasinga obungi ku bo batonyolokoka musaayi kibinnyo kibiddala akati omusika wa mufti yafudde uno waneeno bamukuleetedde era nga bakugambye nti Haji Mpanga yafudde wakati mu mikolo ebikirako ojja bisanga Muneeno Mpanga wa myaka 55 joka ejobukulu gy'abadde aweza naye yavudde mu bulamu bw'ensi era bakulaze naye nga bagenda mu maaso n'okubanga bamuziika bibino wano ku muko ogwokutaano byonna ebyabadde mu lumbe babikuleetedde omusawo uno wanene akwatiddwa ku by'okutta omusuubuzi ojja bisanga ku muko ogw'omukaaga ate engeri Katikkiro gye yatabaganye ne Muzaata bakikuleetedde wano abavubuka ba NRM bakubaganye ne poliisi biri ku muko gwa 7 ate omuko gw'omwenda bakuleetedde ekiragiro kya kooti okukwata Siraaje Bakaleke nakyo kikino wanene aba UNEB balaze entegeka z'okufulumya ebya PLE Ochola akyusizza abakulira poliisi akasatiro ne keeyongera kavudde ku kize ensonga zo gy'okunnyonnyolwa mu lupapula lwa Bukedde singo nabo olwetusizaako wuno waneeno da ngira tunoonye ebirala abagenze mu maaso ne bakuwandiikira ku bavubuka ba NRM babano waneeno bakubaganye ne poliisi obusosolodooti si bwakweganya bavuddeyo ne bagenda mu maaso ne babawa amagezi kibalekeraawo okweganya ndowooza kikola buli wamu mu mirimu gya bulijjo munnange oba wasalawo kola amawulire ga Bukedde mangi ddala naye ngenda kuba ngerekereza olw'ensonga nti tulina okugendako n'ebweru w'eggwanga tulabe amawulire agali eyo tugenda kuwumulamuko katono era nga bwe tunadda ne lino tuyinza odibatuusaako erisembayo muki mweno nankani emboozi wa bodaboda etiisa agambye nti ejjiini lyamusaba abantu 2 buli mwezi afune obugagga wegendereze baboda katukomewo bwe tukomawo tufuluma tujja n'agafulumidde mu mpapula ez'ebweru tovaawo bisatu mu 9 be bantu ababadde babankinze ku akaunti ya Centenary Road Development Bank olunaku olwajjo nga bacontributinga ku House of Prime Ministries okuzimba yeekaalu ya Mukama e Kanani. Weegasse ku kintu ekyo tonakitegeera tonakimanya tugamba nti gwe omulabi wa Salt TV omuliza wa Salt FM asabira e Kanani
olutalo lugenda maaso sina lutalo ekisa kitiirika butirisi abantu bateeka ssente ku akaunti ya Centenary Bank akaunti namba 3000606 gamba be part of this goloka olunaku lwaleero omusumba akyogera bulungi nti zonna zoteekako ojja kubanga owandikibwamu abo abalina omulimu gwe bakola kubanga kino ekizimbe kyakubeerawo mirembe na mirembe nga kiri wano mu Republic of Uganda paka mukama waffe Yesu Kristo lwalidda yakirayira nti ettaka lya church paka Yesu ajja gisangawo. Be part of it. Amanya Charles James Senkuge mwene wenandisa omunyo ku makya olunaku olwaleero ate nga asirinzeka twajulire dasikolinga abatera okubeera babuzeeko Kwano nyogero babuzaako nti mwasuze mutya abagenda mu maaso n'okubanga mutikira abaana abazadde tubayozayoza mwe bali kwefiiriza Kagato mwe bali kwefiiriza Kagomesi bamaama bataata tubayozayoza yali bamaama basinga okwebazibwa ati this moment. Congratulations mwe bali bazo kusanga ku makya bagende basome ate mwe bali bakuza nga bampisa kubanga bangi nnyo balimba ne bayingira mu bikosikose bye bitategeereke kugenda okulaba nga tebamutikidde naye yeebazibwe Mukama Katonda kubanga kino yakisobozeseza weewaawo oyinza okulowooza nti maanyigo otaddemu school fees omwana obadde omukuba embooka ezimala omuwa sente za kosuwaka na buli kimu si maanyigo mukwano agulumizibwa yakikoze nze nabwire fedde kwaniriza musawa yakituze era nga bagamba nti katiko akateekeddwako mu busi bw'enjuki saako ne green tea bibeere nga bikuyamba okwoza obutwa mu mubiri ate ogende maaso n'okubanga ogogola emisiwa otangire ebirwadde ebya kkookolo owa buli kika gw'otasobola na kulowoozaako n'olwekyo oluusi 10 lwokka lw'oba okwata ofune akacupa kali mu meals 3 ku dduuka eryali kuli okumpi oba supermarket oba si kyo gweyagala bokisi ennyingi osobola okusuubula wano mu kikuubo tulinawo bangi nnyo abasobola okuguza bokisi ezo okumanya ebisingawo ennamba y'essimu yeeno kuba factory eri Bushenyi wane Kampala toyinza kugisangawo eri noti 787 3 5 09 07873 Kituzi healthy drink have a healthy life. Nange twala omukisa guno okubabuuzaako mwenna balungi abalaba Salt TV mwasuze mutyano bannaffe neneegatta ku Fedde okuyozayoza ab'emakerera abayizi abatikiddwa mwebale mukulike enkuba y'okumakya obuyinja obwabafumitanga n'abazadde tubeebaza mwenna abataddemu ku lw'abaana bammwe okubeera nga batuuka ku kkula. Nze Rita Kamya programu munyo kumakya kitundu kya byabukulembeze. Abaana ennaku zino bawulira obuyinja obuyinja bwakoma ku buyinja bwabafumita ku makya kuba yabakuba waliwo wano owekanani yatuwa engatto wano netwala kyasa okukyalira amasomero obuyinja bukyaliyo ate nga bubafumita bafuna engatto ng'olita ekigere kyambalanga ku ngatto ng'ebigere ebino biyenkana eminwe gya bogoya ate nga mulimu n'envunza ebigere nga biyenkana eminwe gya bogoya omunango gogoya guno gwemanyi ekigere kyo n'ekigere kisajja nga kyenga n'omunwe gwa bogoya nga tonna bw'ogiteekamu ngatto bw'ogiteekamu negigamba tontawaanya zenamanyira embeera eno kati ng'okutandika okwambala engatto olinamutandikisa kugamu buutu nezigenda nga zifunza ekigere zikasikamu nalukadda mu ngatto endala netugagamba nze sagala kuyozayoza bamaze kusoma njagala kugamba gwe ali mu process oli mu holiday olumula lukyaliko luwanvu nnyo era abazadde bavudde awaka nemulaba sister nemulaba brother nga bambadde bulungi nnyo bali excited bekubyabwo baguze n'amasuuti bagenze mutwala ku graduation. Njagala kugamba lunaku lwaleero nti naawe osobola ate kiva mu mutima gwo kyagala okubeera. Abaana bafuna dasikaala nga mu myaka gya 5 mu gyenkaaga ne basomera mu Harvard ne basomera mu Yale ne basomera mu Oxford ne basomera mu international big universities. Lwaki gwe tosobola kikola kwegalira mu lumuyo n'osoma ebitabo ebyo byonna n'obimalayo omugezi kasitavaayo ensi yonna sigambye Uganda ensi yonna emumanya tiwaliwo yasomye obulungi era university zonna mu nsi gwogamba nti eyo njagenda ku masters oba kangende kakati tubagaza ekiseera kirungi olunaku olwaleero. Njagala okusaba gavumenti waliwo enteekateeka eno ya students loan yalinga etya initially nga bw'osoma omaliriza nosasulanga mpola mpola No, it wasn't like that. Fe twasomanga ne kasitoyita senior 6
nga government takes over. And this is ate ebyaffe byali bibiko ku bya mukulu wange gyobala bitwala tulonkinga ekitabo ewali brother wange yali alonkinga asoni lyamuyita asoni afe refugee bane poemu ezo muzisome ennungi nzibu nja kuwa kopi bo ate bwe basomera nga university ng'oyagala okulya good food ogenda n'omukyalira food ekompiringa neya hoteri ngogenda n'omukyalira akabata okusooka akagaati ako kasupu yes naye kati bali babateeseza nabbawanga 2-5 bagende bali eyo ne bivaayo neffe we twasomera ng'omwana ayita buyisi makeeri senior 6 nga kasita ofuna 2 principal passes nofunako ne o ng'ogenda nga gavumenti yekusasulira ate bubanga tufunye ekisulo munda ng'ekuwa living out allowance ng'eyo n'abasinga gye basinga okwagala ng'eba big money nga wali wagamba njakusula ewa baaba wange ekawempe ezo miliyoni nzeeriire nga tufuna book allowance nga bwetuuka okujja okugula ebitabo tokwata mu poketi yo nga university ereeta ebitabo n'ebijjuzaawo ne bakuwa nga ku fizi zo ziriko ez'ebitabo katugambe $400 No, but it was that. Sim kulembeze yali achikoze. University arrangement wetu bwe yali. You go and pick your books. Yagala. Mbona banga kose iyo teyita bitabo bingi nge yanga teyita bingi. Ngezifika ongo jamuri muze mpapula. Ngobera malidad. Kunabuka business. Naye kati ebintu byachuka. Togenda okulaba omuntu ne waba ku government scholarship oba sponsorship. Olusi babawe emitwalo nga 3 kwa 3 ze babawa. Kati ogenda okwekanga ng'ensimbi zino tezimala courseworks biki olina okukola ki okwerabirira ekyo tekyandibadde kibi naye kakati ate akati abagakaze mu kye tuyita students loan lulinga bagamba kasito registering no qualifying ojja kusoma paka ongomazeeko naye kati mukimanyi nti olina okubanga buli semester wakiri osasulako 30% of that money. Noza students loan scheme balabika abajirimu tebaginyonnyola bulungi bayizi ndowooza bwe birina kutambula birabika byasooka ne bijjamu olubugumu nti abayizi tujja bakkiriza basome ne bakirira ne bakibakuba naye ate ne batababuulira bulungi bagenda kikola batya mu kusoma bamaleko banaawayo akasente oba banaawayo bamaliriza. That's the problem. Kiki tugenda okuba nga tugerako leero bannaffe gwe babadde naye nze nga nkivaako nyala ogamba education system yaffe eriko ebiraka bingi nnyo okugeza oyinza okusanga diguli ezisomebwa kakati well abaana banja basoma surveying which is good kubanga problem y'ettaka efuuse problem y'ettaka tutegeragana ne kati wandibaddewo courses eziri ku bantu bye bakola a bachelor in border business bachelor in taxis kubanga ensi yaffe gye tulimu ebintu emirimu wegiri ate tetuteekawo emphasis bateekawo eyabakyayina ontegete kyembagamba waliwo diguli ezikwata ku ebyo ebintu abantu bye balimu naye gavumenti yakyogerako gye buvudde ennyingiza y'eggwanga esimbye ku ki actually na kino olabo kiyingira mu kiri esimbye ku ki kati bwe tutunulira eno student loan gye tubadde twogerako omwana omusuubira kumutemako sente ng'atandise okukola naye kakati ne university gundi eyo gavumenti yandibadde temala gawa sente zaayo muntu agenda kusoma bituteetaaga yandibadde gamba students loan tugenda ziwa abaana bagenda kusoma byamafuta banaye wano omuzeeyi yagambako baziwe bannasayansi anti etabu yeyo gyekugambye nze kugamba nti emirimu mwe tuli abantu mwe bande basinga okuteeka sente abantu bali mu bodaboda era manyi mwe mugenda kwogera birala enyingiza y'eggwanga esimbye ku ki enyingiza y'eggwanga Republic of Uganda temutulimbalimba esimbye ku bodaboda tukyemakerere mwami Senkubuge nga nze nkyakiriko lwaki ettendekero lino teriraba gundi courses tayamba abaana nezi scrapping wa off ne balekawo ezo ze bamanyi ddala nti za muzinzo omwana waba agisomye tagenda kutuula agenda kubako kye yeetandikidde kate n'okutandikawo courses emirimu gy'omu mitwe naye nga n'omwana yandibadde aweebwa opportunity okusoma kyonna kyayagala okay simanyi omutwe gwaffe ensonga ya Rita tubeeko realistic muzeeyi yakka wansi n'agamba abaana bayige saaluuni bayige engatto
biki ebirala hair dressing bayige biki ebyo ebyangungu bakery bikoze bitya era netubisupportinga namubisupportinga muzeeyi naddala wano salt media akatandika muzeeyi nga tukola ekyejo ofuna transport owa wiiki naye omanyi nga kyebakola agendayo oba ku bbalaza oba ku lwokutaano n'azisayiningayo n'atajja eyo mentality ekyo bwe kiggwa muzeeyi n'agamba kale woba omaliriza asomye tailoring funa ekyalaani owa saluni bakuwe dryer owa bakery bakuwe oveni n'ebirala n'akakadde kalamba ak'ensimbi ng'agenda rent naye okimanyi nti abamu we bafuna ssente zino agula ipad agula essimu mubanoonyerezaako gye bagenza okumanya nti baguze ipad n'agenda wa okiraba kakati bannange ekintu kisse wansi ku level eya wansi abantu balemereddwa okyadokutinga kati awo babujingo beetagisiza bajingo b'ensi eno gavumenti beyagala okulwanyisa we beetagisiza mental understanding y'abantu waliwo gwemanyi yafuna akakadde ka ssente n'akawa bbaawe ne bagenda ne bakakyalamu ewaabwe. Yes, possible. It's very possible. Abakyala batera okikola nga mentality is the way we see things. Abasumba be balina capacity okukukunya n'okijja mu mutwe gwo n'ofuna endowooza entuufu kubanga ekyo that's the way to go. Tekufuna degree nze nga gye nafuna Bachelor of Arts flat omwana ageze nasoma ebintu ebyo aba wadde Katonda tumanya bw'aba ategese ekintu kyo nasoma ebintu ebyo nenga bino bigenda kunyambirawa nate ne binyamba mu byenkola byonna tutegeragana ne kati omwana waliwo Joshua adanyumiza jjo to brother we yayiga ekyalaani and he is making money kati babanga government ekusomesezza nenga gwe ekyalaani okyamulaba oliwo kaduuka ewamwe wa ku kyalo mubalina ewamwe ewaffe nakawuka nga gwokyajjukira ow'ekyalaani we nakawuka afuna nusu 10 omwezi bw'obanga gwokyalina mu mutwe ekyalaani ojja kikyawa naye kakati enteekateeka eno ey'okuwa akakadde ekyalaani oven olaba nti terina weeyawukanira nnyo ekya gavumenti kiri ekya eyo yentuufu. Okay, katugenda ku nyingiza y'eggwanga esimbye ku ki enyingiza y'eggwanga Republic of Uganda. Of course kukugera ku nsonga bwetyo tuba twetaaga omuntu okuva mu Uganda Revenue Authority n'atutolera ensonga naye ni opinion mulaba nti nsi nyingiza y'eggwanga esimbye ku ki ebintu bingi kangambe Uganda byetambulirako industrialization ebyobuvubi ebyobulimi n'obulunzi ebyokuva naye nga Uganda teyina nze mu opinion yange eyina ebintu bingi byekola ebyobusuubuzi ebyamakolero sisobola kugamba nti wano wennyini weesimbye amakanda nti ebyofuna byayo webisimbulidde webitambulira. Tulina ebyobulimi kati nti nga gavumenti weesimbye kati gundi Uganda etambulira nnyo ku byobulimi bwe bagamba n'abakulembeze baffe era abantu batandise nnyo okubasomesa ennima ey'omulembe basobole okubeera nga balima Uganda eyongere ku byefuna byayo ng'eyita mu bulimi abamu awo bagamba nti webiri naye nga n'obulimi ennaku zino bulabika nga tebufiiriddwako tebusimbiddwako nyiki abalimi bakaaba ebikozesebwa sizoni zikyuka kati bw'okuba calculator nze nyinza okugamba nti sinnaba kutegeera bulungi byanfuna bya ggwanga we bisimbye kubanga ebintu bingi bye twenyigidemu bye tukola ebyanfuna by'eggwanga bino bwetwogerera kaakano byetusobola okusongako oba ne buli lwowulira pulezidenti ng'ayogerako eri eggwanga ebimu ku byagamba nti tugenda kujja mu ssente balina engeri gye babirankingamu. Pulezidenti tutera omuwulira ng'ayogera ku bulimi tulime okuva ku ntandikwa ndowooza Uganda si ndowooza bati ge mazima agaliwo Uganda ensimbi zaffe ezisinga ziva mu nkumbi kwe kulima. Tutunuulira ensonga eno ey'okulima tulaba nti Uganda ebintu ng'emmwanyi ebintu ng'amajaani ebintu nga ebiva mu nte gamba nga amata skins ge mali bamugayita mali naye lwaki Fede lwaki mugenda ku nsonga ezizeewala ennyo nze nga ndaba ebintu nga bwe bitambula mu Republic of Uganda sente za Uganda entambula ebintu gye bitambulamu tubiraba sente ziri mu abantu emirimu gyonna gye bavuga kati bali mu boda
abantu bakera kuvuga pikipiki muyinza okudde ne mugamba muddeyo mu byalo mukole mutya kati what is trending pikipiki oyingira mu kibuga n'otunulira epikipiki nga zijjudde ebyo ebya industrial business park eyenamanve okay some people are going there and doing some business there naye ebyo byonna tetubitegeera abantu kyebalaba kyebategeera weyandyagadde sente zaziteeke mu pikipiki era omwana wagenda nagamba anko njagala kugula pikipiki waliwo n'ekipi ekirala ekize zino taxi eziri controlled abaana bali mu mirimu egyo kakati bamanyi muwendo gosanga emotoka mu kibuga oluza muntu alina ali ku bibye ng'ali ku duty oluza atwala anko we nedda nga bali mu taxify bali mu uba endala ebibani owa contract bosiza ekifaananyi ekyo kyolaba ye namanve kakati tuyinza okugamba nti industries ezisinga oba amakolero agasinga gonna esira baagala kuliseeyo nga bwolaba ekifaananyi ekyo nga bwe kitambula area of view eya namanve okusinziira ku nteekateeka ya gavumenti bwe baagala amakolero gabe nga gasengekeddwamu tuna industrial park awo netubeera industrial park ekapeeka newabeerawo site gye baagala okuzimba sairi z'ekasanje era nayo oba bagiyise batya free trade zone newabeerawo free trade zone gyebale batugambye ewona omusajja simanyi yafa bambi baaba baabuwe yafa dda naye nga Uganda teyina weesimbye makanda etagala butagazi tulina tufokasinga teyina weesimbye kati ng'ogambye boda naye nayo tetunaba kutegeera nze wendaba kati fedde agenda kumpa ebiri academic byonna abikube ku mmeeza naye nze kyendaba naye boda eno bwe tugitunuulira esobola kumala bbanga ki gwagifunamu weka oba eggwanga lyonna liganyulwamu emisolo egiva mu boda bw'ogigeraageranya n'egiva mu nnyanja egiva mu makolero girekawo eggwanga actually kyoba obuuza nti bodaboda gwe mulimu kati ogusinga okubeera popular naye are they taxed as they ought to be oba ba evadinga senga bodaboda ebeera tapped bulungi nammwe abavuga bodaboda nemanya nti omulimu gwamu okubeera respected tulage ku national budget nga musasula kinene omanyi abantu babawo ekitiibwa waliwo abantu wano waliwo kampani yali ekola sigala wano ekyaliwo naye nga abantu bali gisongamu olunwe ng'emisolo gigenda okuvaayo nga BAT esinze okusasula kabagamba BAT etunda butwa naye abasajja bayamba bajeti yaffe anti Uganda tuyina ebika bibiri osobola groupinga business mu ngeri nga bbiri omuzungu akiyita informal n'abawo nekyayita formal nyonyola kati informal ono ne bw'omunoonya mu records za informal sector tomulabayo ye bodaboda tubagamba ababodaboda administration omusajja yekitatta muve mu informal sector yagamba ti wa bodaboda 2010 alina luzira yabyegaana oyinza okutunuulira nga ku bitundu 10 ebya bodaboda bagambye kitata aliruzira ebitundu 20 byokka ali eluzira tabeera na control bamuvunana misango mirala munaffe mu revenue atuuse bwana batufunye akadde we shall be assessing information gye tugenda okufuna from Uganda Revenue Authority kubanga bo balina figures tutegeeragana naye nabano bado balina figures okay good morning obudde bututwalaganya tetugenda kulya n'akatono webale kubanga otuuse mu headquarters za Uganda Revenue Authority twagala kumanya enyingiza y'eggwanga esimbye kuki wa Republic of Uganda wesinga okujja sente tutandikiraawo otyo tweyanziza nnyo tweyanzege Charles Rita ne Fede banange abali mu studios tweyanziza nnyo nawe atulaba ku Salt Television twagala okubuuzaako nti wasuza otya nno nga tutunuulira ebyenfuna by'eggwanga wawe bisiza okusimba amakanda nange wano omukulu Seruma Vincent omwogezi wa Uganda Revenue Authority mbadde mugamba nti bya bulimi ko ye n'agamba wa ekintu kyakyuka dda kale nga watali kwonoona budde bwonna tugenda kubanga tumukuwa atunnyonnyole ebintu ebyo ebyenjawulo sebo tukwaniriza nnyo ku Salt Television wasuza otya wasuza otya sebo njagala okubanga namusaako abatulaba aba Salt TV nti mwasuze mutya
mwebale okuba nti mu bukeereza nkokola okubaako kimwekolera. Omusolo gw'eggwanga tugujja mu bintu bingi naye bwe tutunuulira sectors ezikola ennyo omwaka ogwo gw'ebyensimbi oguwedde n'omwaka ogwa 2008 twasinga nnyo okujja ssente mu bizinensi eza wholesale and retail. Ekyo kigezaako okulaga ng'eggwanga lyaffe bwe lifaanana kubanga the structure mu lufuutifuuti kye bagamba nti the structure of the economy determining a structure ya tax system. Ekintu ekirala kye twajjamu essente nnyingi ekize ekikula ye manufacturing. Nsuubira nti bannayuganda bayinza okuba nti beewuunya lwaki Uganda erina engeri gyekulaakulanyemu nti tufunye nnyo amakolero agatadde wano ebyokukola ebikolebwa wano ate omutindo ne gweyongera waggulu nti ne bukyanga lwanga lwa mmindi omwaka oguwedde lwe lwasooka Uganda mu East African region nesindika ebintu ebweru byetuyita exports okusinga ku byejjayo mu East African region. So kiraga nti wabaddewo okweyongera maaso mu bintu ebikolebwa wano. Kankweyo ekyogeza kimu oba ogezezaako okutunulira ennyo ku market kati nga tiles ezikolebwa ekapeeka ziridde akatale oba okiraba ate zigenda n'ebweru bw'otunulira nga steel industry tulina steel industry na steel products nyingi nnyo ezikolebwa wano ate zigenda ebweru bw'otunulira mu bizigo makampuni gaffe agabadde gakola ebizigo gagenda ebweru. So tusuubira nti manufacturing ekoze nnyo. Of course bwe tutunulira eyo sector wide analysis sector endala ebadde esinga okuleeta ssente sector ya telecommunications naye egezezaako okuba nti ereeta ssente lwakuba nti mubaamu of course nabo baba nga bainvestinga ssente nyingi oba nga bateeka ssente nyingi eziri allowable as deductions mu their taxable income. Of course emyaka egyo tubanga tetufuna ssente so emyaka egibadde gijja emabeganga 2-3 telecom sector yali etuwa ssente nyingi naye zaakendera mu kubanga baali bagezaako ku recapitalizing their infrastructure. A sector endala of course the banking and finance nkulu naye eba etuwa ssente nyingi lwakuba nti actual banking ebadde naye slowing it down in terms of their profits ze bafuna. Ebintu ebirala ebyandibadde bireeta ssente ennyingi ennyo byebintu ebyobulimi kubanga tukimanyi ffenna nti ebyobulimi bi contributing almost 27% of total GDP naye ate omusolo gubadde gubivaamu gubadde gukyali mutono nnyo to the point nti guli less than obutundutundu 7 ku 10 of the tax. Omusolo gwe tujja mu byobulimi guli obutundutundu 7 ku 10 ate ng'obulimi buno butwala ebitundutundu nga 27 ku byonfuna by'eggwanga byonna ng'obigasse. So wabadde wakyaliwo obulemo lwakuba nti abantu baffe bakyetaaga okusomesebwa ennyo. Ffe tukimanyi mu ngeri y'abantu babulijjo nti omulimi muntu wa bulijjo naye lwaki bamuggyako omusolo naye bwe tuba tukuŋŋaanya omusolo tetutunulira mbeera gy'olimu oba wasoma oba tewasoma naye bw'obanga olina ekintu kyokola kyojjamu ssente n'ofuna amagoba awo weetaagisa okuba nga bajja omusolo. So twakolamu ennongoosereza omwaka oguwedde nti twali tubasaba withholding tax ya 6% naye netukolamu ennongoosereza ne tukendezaako ebeere 1% okuba nti buli muntu wabanga yadde mulimi alina akasente akatono ako akatoolebwako kasobola okuba nga kwongera mu kittavu ky'eggwanga amaanyi. Otugambyeko emabega wali nti esente ezisinga endala zisiize kose enkola gye twaleeta ya e-payment yemu ku bireetedde ekintu ekyo okweyongera naye ndowooza ekintu ekirala kyongedde abantu okuba nti aba wholesale and retail benyigira nnyo mu kusasula omusolo kwe kusomesebwa. Bw'oba ojjukira omwaka ogwo twateeka nnyo essira mu kusomesebwa abantu baffe okubanga bamanya ekyokukola era twateekawo ne campaign eya financial literacy ffe nga URA okusomesa bizinesi entonotono engeri gy'oyinza okukwatamu bizinesi yo ogikwata otya okuuma otya ebitabo sente ozikwata otya ofuna dilooni bw'ogifuna yo ogisasula otya. So ekyo tulowooza nti nakyo kyayambako abantu baffe okuba nti benyigira mu kusasula omusolo. N'ekirala bw'otunula ennyo abantu population yaffe yeeyongedde abantu tuyinza oba ekintu ekyo tekitunula naye obukaddaana
ate nga buli muntu ali mu bukaddaana alina omumwa alina okulya n'okunywa ekitegeeza nti ebintu ebitundibwa mu byokulya mu byokunywa mu byokwambala mu byokukozesa awaka ebintu ebyo bitambula nnyo olw'okuba nti population yaffe yeeyongedde okulinnya. Okusonyibwa omusolo abantu ekintu ekyo bakikozesa oluusi bakikozesa bubi, naye omusolo bwe bwaba nga gukerekebwa wabeerawo amateeka getukuŋŋaanyizibwamu. Kati gavumenti etunulira negamba nti oke twagala kulaga wange eggwanga nti twagala kulaga wange biki twetaaga bino, bwe tuba twagala kugenda wali nga twetaaga bino, bwe tunaateeka omusolo ku bintu bino tunaatuukawo. Ekibuuzo bwe kiba nga kinti tujja kutuukawo nti gavumenti neeteekawo akalembereza kangeze. Tubadde twalina ekizibu ky'amasannyalaze okumala ebbanga, gavumenti negamba nti ebintu bino ebyamaanyi ennyo ebyetaagisa okukola ebbibiro ly'amasannyalaze tubiggyeko omusolo, kibeere nti okuteeka ssente mu kukola ebbibiro ly'amasannyalaze kyanguwa olwo nno buli muntu asobole okuba nga afuna amasannyalaze. So etunuulira gavumenti tewaliwo nti gundi bakusonyiwa omusolo gwe tubakusonyiwa, tusooka ne tunuulira ekintu ekyo kyoleeta kyongera kifa contribution ki wa gye twagala okugenda ng'eggwanga. Ekirala waliwo amateeka ge tukoleramu nga mu East African Community ne tugamba nti ensi zino ze tukolagana nazo bwe ziba nga zisazeewo nti ffe nga region twagala tukulaakulanye kaŋŋambe infrastructure oba okiraba, then ebintu ebyo ebyongera infrastructure amaanyi biba biggyibwako omusolo. So ekyokugamba nti ani asonyiwa omusolo ani atasonyiwa musolo kisinziira ku nteekateeka ya gavumenti, kisinziira ku protocol engala ze tulimu. Okay, ekyokusatu kisinziira ku katugambe bw'obanga waliwo investment tetuyita foreign direct investment oba okusiga ensigo mu ggwanga nga waliwo okusikiriza okulina okukolebwa okusobola okusikiriza bamusiga nsimbi esente nnyingi, then gavumenti awo eyinza okuteekawo akalembereza. Era ne sente ezo teziriiko, abantu abamu balowooza nti abantu abasonyibwa omusolo bakyeruppe abava ebweru, naye nedda, tewaliwo tteeka lisonyiwa musolo muntu kubanga mweru oba ava bweru, naye kisinziira ku nteekateeka ya gavumenti kikyayagala okutuukiriza. Yes sir. Yes sir. Tewali kutya okwo lwa nsonga nti nkyogedde lumu enteekateeka za ba investors tezaawula. Era waliwo oyambuuza nti ba investors abasinga bava mu nsi kiteebereze, senga ogenda mu nsi ffe nga ba URA naye nga basooka ne bakubuuza ensi gy'ovaamu, okiraba ekiyinza okuleeta obusosoze. So ffe tetutunuulira nsi gy'okola ki gy'ovaamu. Okuggyako ekikulu kiri nti bw'oleeta ssente zino n'ozisiga mu ggwanga abantu baffe banaafuniramu wa ekisinga okuba ki obukulu. So tetusuubira nti tujja kutuuka ku kiseera ate eggwanga lyaffe tube nga tulikoze ki tulitunze nga kyogamba nti batuteeke ku nninga, nedda, kubanga bwe baba baleese ssente ba bizinesi bazikola bizinesi be bavunaanyizibwa okulaba nti ssente ze bataddemu zivaamu. Ese yes sir. Okusookera ddala omwaka guno ogw'ebyensimbi 2018-19 nga tetunakwekako ekyo, njagala nsooke nebaziba ne Uganda nti emyezi 6 gye tutambuddeko wenjogerera wano by 31st December 2018 twali tusobodde okuŋŋaanya omusolo gwali tuvunaanyizibwako gusukka mu trillions 8 ne tusuusubyamu n'obuwumbi 307. Ekyo twasobola okukituukako olw'ensonga zino. Okusookera ddala mu mwaka ogwo nga gutandika twalinawo obulemu mu VAT, twalina abantu bangi abaali bakola obukumpanya mu VAT. Ifo era bwe mujjukira twateekawo akalembereza tugamba nti gwe oba oli eyo ng'olina obukumpanya mu VAT vaayo ojja olongoose, bw'otalongoosa tujja kulumba. Era abantu bangi baavaayo ne balongoosa, era VAT asobodde okuba nti ayimpuvinga mu performance yaayo omusolo gubadde guvaamu. Ekirala kye tukola omusolo guno bwe guba nga gutugerekeddwa ffe kennyini abavunaanyizibwa okugukuŋŋaanya tukolagana n'abantu, so twongera tuteeka amaanyi. First of all bw'eba nga budget esomeddwa ffe nga URA tugenda ne tusomesa abantu budget eno esomeddwa etegeeza ki era omuntu onoosobola otya okugifunamu. Ekyo kikulu nnyo kubanga
kiwa omuntu owa bulijjo yeekolera bizinensi ye okweteekateeka. Ekirala kye tukola nti tutunuulira amateeka ge tulina ne tumanya nti obulemu buli ludda wa, kwe kusomesa abantu, kubanga abantu bangi kankuwa ekyokugeza nkyogedde lumu. Oluusi abantu abamu badduka ne bakukusa n'ebintu ebweru ne tubakwata eyo naye nga n'omusolo teguliiko. So twongera nnyo amaanyi mu kusomesa abantu okulaba nga tufuna bye twagala oba n'omusolo. Ekirala kye tutaddemu essira ye tekinologi, okwongera amaanyi mu tekinologi. Wenjogerera wano tulina scanners emalaba ne Busia nti buli kintu container eyingira ejja mu ggwanga kaakati tugitunulamu, era bw'obanga olina by'okukusiza nga olowooza nti ojja kuyitayo emalala ziba zikusanze. So twongedde nnyo tekinologi okuba nti atuyamba okukuuma ebintu byaffe n'ebintu ebitambula ebikukusibwa ebitambula okugenda ebweru bwe tuyita transit goods tuziteekako seals eziri electronic nti etubuulira nti omuntu ono atambula n'emigugu gino agenda kutuuka mu kifo gundi ate aviiramu wano. Bw'ova ku koosi eyo then netubanga tukola ki tukwatamu. Sebo omwami Senkubuge, ekibuuzo kiri ki? Gano agakozebwa mu pikipiki n'emmotoka taxi bazijjako esente ezeegasa ne bodaboda oba tewaliyo kavaayo n'akatono. Ne n'abavuga emmotoka bulijjo babadde bamanyi nti amafuta buli lwanywa amafuta zivaako omusolo nga tuuza nti sente nnyingi ezikuŋŋaanyizibwa mu ngeri bwetyo. Akyogereko. Okay. Nti sente nnyingi ezikuŋŋaanyizibwa okuva mu musolo. Omusolo gwe tufuna mu mafuta mu mwaka gw'ebyensimbi 2018-19 gwakola bulungi nti twasobola okufuna surplus ku target gye twalina mu myezi egyo 6. Twalina target ya buwumbi nga 157 netufunanga 108. So netufunamu ne surplus ya buwumbi nga 3 musolo guva amafuta. So mwebale abagula amafuta. Yes sir. Atugera kubanga tuwunzika n'omusolo ogwa mobile money gwaleeta embiranye tufunye sente mmeka mu musolo ogwo? Ogwa mobile money I think wenjogera ano twakafuna obuwumbi nga 41 omusolo ogwo naye yadde gwaleeta embiranye njagala okwebaza bannayuganda nti kakati embiranye ennongosereza yakolebwa. Kakati kankugereze bw'obanga osindika akakadde kamu osasula 5,000 naye yadde gwaleeta embiranye kiba kirungi nnyo bannayuganda tutegeere nti omusolo gino bw'okompayaringa omuntu asasula omusolo ogw'omutwe gutuyita peyi bw'abanga afuna akakadde kamu buli mwezi asasula emitwalo 2. Kakati nze ndowooza kya bwenkanya gw'okusasula 5,000 kiba kitegeeza by the way nti ojja kusindika mobile money emirundi 40 obuwumbi 4 otuuke kwoli owa peyi omukozi wa gavumenti oba mu private sector nga ggwe afuna akakadde akamu asasula emitwalo 2 omwezi ogumu. So nze ndowooza bannayuganda nsaba tukkiriza omusolo guno kuba mutono bw'ogeraageranya n'abalala ate abasasula omusolo ogwandibadde gugeraageranyizibwa n'ogwo. Tweyanzege ye Vincent Seruma omwogezi wa Uganda Revenue Authority. Webali nnyo webalidde ddala gwe mwanaffe atwegaseeko bwe bityo bwe bitambudde atwennyonnyodde nti ebyenfuna by'eggwanga bikyali bulungi. Ngenda kuuzaayo eri Peace eri Rita Fede ne Charles abali mu studio batwongereyo. Tweyanzege omusajja information yonna tabikula fayo emuli at his fingertips. Bw'obanga olinawo oliweerereza we want you to assume confidence muffe ababeera bakulaba tunyumirwa nnyo obanga ekitongole ekyogerera ng'ebitukwatako bino bimanyi tuwumulamu katono bwe tudda tugenda kukuba tooki mu byayogedde tovaawo. Mukulu Kalema tumukulisizaayo nnyo ne equipment ye
tugamba that was n'abantu abo bogenda mu office yawe onokubalaga that confidence ate abeera nayo all the time tugamba tuwewale nnyo byonna byotusako engalo omusajja ayogedde ensonga nyingi nnyo nnyo newuyinza okuba nti kuba wholesalers ne ba retailers bemusinga okujja sente awo tuba tuli mu kibuga ndowooza okusingira ddala kuba mwe musinga amaduuka gano but basically we are talking about the imports from China ebyo nabiramu ebiri China Bungereza tugenda kuba tochi mu byayogedde tandika Fede atugambye emisolo egisinga obungi bagikunganyiza mu maduuka aga wholesale oba zoyinza okunywa ne retailers yes naye wotambula ekibuga oba n'ebibuga ebirala ebikulaakulanyeeko ojja kuyisa osooka n'oyisa maduuka nga 5 nga mulimu omweru n'ofunayo amalala nga 2 oba 1 nga mulimu omuddugavu nedda muna Uganda you are fair no that's the real maduuka gali mu na Uganda nenga anti obanze ndudo gatambula ago mu kikubo ge gali mu na Uganda kaneme kutwala wala genda mu Gazaland eno je tugula obuviiri na buli kimu bizigo abayindi mwe bali ba bane bizigo tubyogedde abera munga atudde wabbali nga ne mu Uganda ali waneeno kati mu Uganda ya account olusi kati omanye ekimujjayo singa customer abazze namulaba nga avayo manyi balina customer care hey customer okitegere naye ngo omuddugavu of course yalina okukola kuba yategeera olulimi mu Gazaland ebizigo bineeno bye tugamba nti bitabule abakyala bye bettanire nnyo ebisinga sikiwanti bikolebwa wano mu ggwanga wano tera kola jellies sekyo ebiwebyo naye binene ebyabakyala ebimanyi okumunyungulamu ko kala ne bane nababitabula era akwata ku kikebe ekivudde mu England ekivudde wa omusanga akuba na jiko mu kikuubo okukola ki okutunda omukyala ebizigo ebinyiriza byebyo kyekimu ku kyogeddwa kyogamba nti business yaffe teri mikono gya economy yaffe teri mikono yaffe teri mikono y'abayindi y'abachina ati tunode ugamba nti best omukulu atugambye otusinga okujja sente wholesalers and retailers gwe n'okola samareyo wholesalers and retailers bannayuganda bacontributing a third kati ate n'abachina ennaku zino omusanga ayina edduuka lya retail nga mulimu peya za nigina nga 20 mukibuga wa abo siba abaze ayogera bannayuganda bagenda e China ne baleta amakonteyina ag'obugoye bw'abaana ne babateyitinga bafedde kati bw'otambula amaduuka 5 abo boyogeddeko osanga omu oba 2 ate nga teba ya muntu omu olusi babeera beegasse ne mu kikubo babeera muntu kyabwe kya Uganda naye nga kyabwe naye nga beegasse naye ng'ono musigansimbi ojja kusanga omugana amaduuka 5 tikuliko omu negana enabiri oba erimu lyogenda okufuna ebyo byebizigo n'ebizigo abyogeddeko wano nayogera ne steel wonawo olishuwa nti bannayuganda kyabavaako kubanga steel rolling company gye twalina wano yali ey'amaanyi yali Sembule kati Sembule yanafiizibwa neva nawo ndooza netundibwa negibwa nawo kati twogera ku z'abayindi ayogedde ku telecommunications ndooza zino ziba kampuni za mpuliziganya ya government teyafuka ya government kero jeri ya amanyi nasemba yo kuwulira bwanga kyeri yali lyagalo giteeka mu sente natulemereddwa ne wano mu East Africa twalinawo eggwanga eryali lyagalo tuwa sente kitegeeza nti zino zonna zonna ezisigadde zino zetubala telecom companies zinene endala biggest shares abamu obanga abalimu nga ba shareholders era nabo balina akakwate ne bwaba Munnayuganda ogenda okulya alina obutuuze wa kimu kyokka kyetuli sure of nti ffe tukicontrollinga bulimi naye atugambye nti obulimi bajjamu 7% naye nga bateekamu 27%. Genda mu Mambuka ogenda kusanga faamu ezikyasinza obunene oba ennimiro ezirimu kasooli omuli simsimu kuba beeyo bulijjo bali magundi simsimu n'ebirala zaba musigansimbi gye buvuddeko era balokozi bali balajana nti tebakyalina katale we batunda byabwe ekisooka bano balima bingi nnyo ne beekwata akatale kati naawe mbutuufu kasitoma ogenda okulabamu okugulako n'agenda okuwa kutiya 10 nga waliwo noono agenda okusaplayinga 5 n'oluddako 5 oyagala kilo maybe tugeze 5 onaagumiikiriza okugulako n'owa 10 lwaki togenda kwoli alina ekinene bwe tutunulira agriculture wano mu ggwanga tulima ebimuli
naye percentage ki bannansi b'eggwanga gye bataddemu mu kulima. Wano juzi waliwo abali balajana nga bali bakozeseeyo okugundi ku bemu ku gundi gye faamu y'ebintu nga y'Abachina. But basically what's wrong with it? Tubadde tulina obuze ekizibu ekirimu baneno okubanga abazungu be bakirimu bayindi be bakirimu naye omusolo tugubajjako kakati ne bagutuwa kenyinza okuyita akati abaga kaliwo kekano ne banka zino ze tutunulidde zino ze tujjamu sente fe waneeno meka ze tuyinako control njaga tunulye percentage ezo. Banking sector bannayuganda bakoze bulungi fedde. Yes, bakoze bulungi naye nga zaffe yati kyekugamba zaffe ddala. Indigenous banks zicompetinze bulungi nnyo n'ezebweru. Abantu kati bagenda mu banka zirende ngenda zogera amanya for prestige. Kugamba bugambi na account mu Barclays. But doing business, about business bagikola ne Centenary, about business bagikola ne Bank of Africa, about business bagikola ne Equity. Hii ninga ba indigenous y'abannayuganda indigenous bakatuliki abafa bakuno era Centenary bagikola ba celebrating emyaka 10 egy'obukatuliki mu Republic of Uganda. Kivulani musuba namwagadde nnyo owali yakozesezza yakozesezza kubanga agamba abalokole n'abatali balokole ate era ne bw'abaaga ab'emirimu wano olaba nti okusosola tekubaamu. Era omukulu agambye banking system, banking gundi, banking ne finance bannayuganda the indigenous banks kuleni yafuna obuzibu ne indigenous banks wano zikoze bulungi nnyo okukompitinga n'okutwala ekintu mu maaso. Obweraliikirivu buyinza okuba nga buli wano abantu baneene abakyasinza okuba ne shares ennene mu businesses ez'eggwanga mumanyi kye tuyita profit repatriation. Nti ensimbi nga we zivudde wano n'aziweerezaawa naye ffe tuba tugimaze okugyako omusolo gwaffe. Omusolo gwayogeddeko guba tumaze okugujjako oli exporter oli mu Congo betochi mbigambo bi agambye government eyinza okutunuliramu obwetaavu obuliwo saawa zino ne president waba ayogera agamba obwetaavu obuliwo bwa industrialization kati ba agambye ndoza kye kisookera ddala Uganda mwesinga okufuna bakusikiriza okuteekamu ssente naye bakuwa akadde okugyamu ssente zo kati process eno yonna ey'okugyamu ssente zeeneeno ng'abagweredde mu factories okukola oluusi banyuka na 5,600 bo bana contributinga ddi bazeewo kino tulinde kiri ekigenda okujja ng'ogyeko n'ekyo abantu banene abakulembera okuba ne biggest shares mu businesses gemawanga agatuwola ssente. Recently China mu ggwanga erya Kenya ndowooza kati ye mukwano gwaffe asinga atuwola ssente twati Mombasa baagala gyeddiza simanyi oba bamaze ogitwala anti bagamba ebyasanyingibwa naye ati mwe mwogera wano bulijjo nti tuyinza kulwanyisa change egy'embuyaga girina kuba nga lindako mmaleyo embuyaga egenda kuba nga etukuba all the time. Baleaders ba Africa bwe balina okumanya amaanyi ga Africa we gali ne beetegeka in that perspective. Naye otherwise Ethiopia ya surviving colonization yoka mu Africa. Omuyaga bwe gwajja ffena gwatutwala kati China bwe beewulira nga eyinza okuwamba Africa eyinza okukikola ne tujja kusigalawo era the right time ebibugaga byaffe bikyaliyo. Omusenyu okimanyi nti gumera, omunyo omanyi nti gumera, zaabu omanyi nti amera. Zaabu sirishiwa n'ebiri ebirala nivireshiwa nti omunyo ogusimawo leero n'ogenda emyaka 5 okudda nga gwameze. Nkwotinga President Museveni gye buvuddeko okola statement ng'agamba nti tulina okuteekawo enkolagana ennungi ne bamusiga nsimbi bano tubasikirize okujja mu ggwanga. Naye ojjukira embeera eyaliwo erwera Abachina bwe bali bali basima omusenyu anti bali bonoona butonde kati nga bannayuganda balina okwerwanako ennyanja nalubanebatwaliriza bubi infact contract we ku kifaananyi ekyo. Kakati pulezidenti w'eggwanga erya China oba musigansimbi ali serious agala oteeka ssente mu Uganda bw'alaba image ng'eyo
olowooza newankubadde waali ateeka ssente ze mu ggwanga Uganda kiki ekiri naye yadde bagenda tuwa ssente ate baleme kwonoona butonde. oyogedde ku ono yaluwa Wakiso omusenyu gw'olaba ogwo Bwanika ogusimwayo bwe batyo basima omusenyu mu ggwanga Uganda eyo kampuni y'Abachina manyi bali bagiyita Mango Tree abali basima omusenyu nga bagamba nti tebalina license. Kakati obutonde tubulese bwe tutyo sente zaffe zibadde nga ziva mu byennyanja bano bennyini abajja okusiga munene ensimbi be bakwata ebyennyanja ne babitwala ogwo omusenyu gwonna gusimwayo gamba nti gumala ne gumera naye gugenda twala bbanga kinga ebyennyanja bikyaliwo sawa zinene ennyanja bwegitunulira erabika etya nti olaba nti levo y'omusenyu yakyuka omusenyu ffe gwetumanyi batikisa kitiyo kati bano basimira ddala paka ebimotoka ebyo byebitika omusenyu ebyo byolabye byali biyitirivu nnyo kati omusiga nsimbi abamango Tree bali babatwaliriza balwanirira butonde kati tunulira oyo ogatteko ne insecurity ebaddewo Bachina bameka abakatibwa muno mu ggwanga ono ekyamaani kati abantu bano bwe bagatta ebyo byonna jjukira saawa zino Uganda tuyinza omutunulira ng'omwana omuwere n'omukazi ali mu ngalo za nnyina ono kyamaani omukazi yasindika nti kibuyaga gw'oyogeddeko bw'aba akunta maama asesa bebisho naye busajja bukambwe bamusiga nsimbi baffe beebo Abachina balina biggest shares bo tebafaayo oba ensi bagirese ebikuttaka oba bagirese ebadde ekibuka sitabeefunira ndowooza kye baagala ne bafuna ssente anti kyenva ngamba n'ebitongole ebirala Uganda revenue authority yekola ogwayo ogw'otukuŋŋaanyiza omusolo era etugambye ogusinga tukujja mu wholesale and retail ffe tugamba nti kirungi nnyo okuba tujja omusolo munene nnyo eyo naye tugamba nti abantu emirimu gye bakola kaakati egisinga obungi iyo gikontributiza gitya ku national budget ate nga bandi badde bavaamu ssente n'abantu tebagala kusasula kyobali tebabeera respected kati bano abasuubuzi bagala tugenda kugulawo amaduuka buli muntu asattira kubanga bamanyi economy be bagitambuza ababodaboda nensuubira bano badde basobola okuraisinga more money than eziva mu wholesalers kubanga bangi but they are not organized ate bagala kuwa musolo that's why they are not tebali abawuliriza senga ababodaboda bali betegeka ne bawayo omusolo gwabwe bandi bali bagamba nti ekkubo terikozesebwe terigwenga nga tuba tuweddeewo ababodaboda we tuyita abatambudde ensi bakimanyi totuuka ku kkubo Denmark nga gazi wakati erisokawo lya motoka eriddako lya pikipiki eriddako lya babigere abepikipiki balina we bayita naye kati bwe motoka bwekuyimiriza bwoti awo wali obuzibu n'olusalasala bulungi wa pikipiki akutta kakati bano tebayinza kuba na voice na kukomandinga KCCA nga bolaba bali disabled okimanyi kati kyatteeka okuzimba ekizimbe n'okimala nga wa disabled talina waayita bakigala era neteeka lyafuluma mu KCCA juzi nti olina okuzimba nga singa tebeetereza abo b'oyogeddeko mu myaka tugeze nga 10 okuva kati omukyayina n'anyiiga n'agamba kakati nze ndaba capital aweddewo industries zikyasobola zissaamu ssente ebyamaduuka biganye kanzire China amabanja ge tuyina ebyenfuna bye tuyina ffe nga bannayuganda bisobola okutweyimirira kibula sina kyenyogerako ku ekyo naye njagala kusaba busabi buli muntu yenna buli muntu sekinnoomu muna bizinensi alina ekintu ky'omanyi nti ensimbi ezivaamu zisobola okugasa eggwanga mu ngeri endala yonna. Omwami Vincent Seruma muwulidde agambye nti si be bakuŋŋaanya omusolo naye bakolagana n'abantu twemanyiize omutima ogwagaliza eggwanga lyaffe ekyo ky'olina toolako basobola okukola oluguudo oba amalagala n'ekintu ekirala kyonna ekiba kyetaagisa ate nammwe abakungu tubasaba abakyenyigira mu kintu kinene ekyokulya enguzi eggwanga lyaffe liri ku drip singa munaagenda mu maaso n'okwetaba mu bikolwa ebyo. Nze Nabwire Fedde saawe ne badde kutuusibwako mikwano gyaffe abakituzi bagamba nti katiko akongeddwamu omubisi gwenjuki saako ne green tea nusu 10 lwokka lwekagula ate nga kali mu meozi 3 essimu eri 0787 3 5 0 9. Have a healthy life.
nange Rita Kamya nze mpozi kyensobola okugamba gavumenti etwongerera amaanyi mu byobulimi kubanga birabikanga byaffe eyongeremu amaanyi byobulimi babitika mu 27% of the national budget ne bajjamu Waka 27% bakitinchireze nnyo ne bajjamu 7 eyongera amaanyi mu byobulimi ekyo tuli eyongera amaanyi mu byobulimi Seruma agambye bulungi eyongere n'emisomo 7 eyongere n'ekusomesa ebyobulimi mu biveeko 7 yongera sente mu byobulimi wamma gavumenti wamma gavumenti yongera sente mu byobulimi oyongere akataleko obulimi bane abakananiga mu Uganda wonna wamma tubeerenga tuli ba mulembe nnyo byebyafe bye tuyina ebyobulimi gavumenti okay katusibule tebiweddeeyo bino nakatono tebiweddeeyo gavumenti ensente wezijja abantu emirimu gye bakola gavumenti eringa tegimanyi teyambye kugitegeka tuba tumanyi sente ziba mu byabulimi bajjayo 7 nga bataddemu 27 Mukama batuwera omukisa tugendeke kana olunaku olwaleero tusabe lunch hour. Ebyobukulembeze bikutusiddwako Chituzi Health Drink. Ali maduuka gonna ne supermarkets. Chituzi Health Drink, have a healthy life.